Gavumenti etaddewo eggye erigenda okukuuma n'okulabirira enguudo wonna mu ggwanga. Kino kigendereddwamu kuyamba na kukomya bantu kuzimba bizimbe mu bibangirizi by'enguudo n'okukomya emmotoka enzito ennyo okutambulira ku nguudo, nga kino kye kimu lwaki enguudo zoonooneka mu bbanga ettono ddala. Government will also establish a road reserve protection unit comprising of Uganda Police and UNRA officials to patrol and demolish structures set up in the road reserves. Those who are doing it, they better hear this. We shall gazette these road reserves, freeze any future development on these reserves, and install marker posts to determine them. Minisita agambye eggye lya poliisi lino ligenda kukola omulimu munene ddala mu kukuuma enguudo nga nnungi, kubanga bagenda kukwata buli omu anaaba ateeka oba okuzimba ekizimbe kyonna mu bibangirizi by'enguudo ebimanyiddwa. Bano babawadde n'obuyinza okumenya ebizimbe byonna ebiri mu ttaka lya road reserve, era nga bannyini byo balina okusasula ensimbi ezitali ngere. In addition, the law will be amended to make it more punitive to transporters who overload. The Honorable Minister of Works and Transport will issue a statutory instrument banning the transportation of wet sand on our roads. Yes, his reasons. Railway transport. Madam Speaker, government is committed to revitalize the railway network in order to lower the cost of freight, especially for bulk commodities. Kino kisuubirwa okuyambako gavumenti okuziyiza okufiirwa ensimbi ng'eriyirira abantu abazimba mu makubo ssaako n'abo abakozesa amakubo mu ngeri embi. Bano era balina omulimu gw'okulabirira entindo n'engeri gye zikozesebwamu. Minisita ayogedde ku nguudo ezigenda okukolebwako mu mwaka gw'ensimbi ogujja. Muno mulimu ekkubo ly'e Mbale okutuuka e Bubuulo, Bombo okuyita e Ndejje okutuuka e Kalasa, Luweero okutuuka e Butalangu n'okudda e Ngoma. Amalala mulimu ery'e Namugongo okutuuka e Kira n'okudda e Kireka, n'erigenda e Seeta nga liva Namugongo, Masaka okudda mu Nyendo, Kafu, Kiryandongo, Ishaka, Kagamba n'amalala mangi. Otrevu Road, Odrua Bridge on Arua Vura, Custom Paida, Goli Road, Nariamabune Bridge on Ariamoi, Kotido, Kabong, Kapedo Road, Malaba 2 and 3 bridges, Okane and Harukada bridges on Tororo Busia Road, Maziba, Omukabari Bridge on Old Kabale Road. Era n'abantu abakozesa ennyanja okugenda e Buvuma nabo agenda kubafunira ekidyeri ekipya ssaako n'ekkubo ly'Ekiyindi okuviira ddala e Mukono. Gavumenti era egenda kuteekawo ekidyeri ku nnyanja Bunyonyi.